Papa alumbye kitebe kya people power alumbye kitebe kya feka mocha la 17 omwezi guno omutesi w'ebivulu Charles Oliem amanyiddwe nyonga si papa yalumbye kitebe kya nopu eka mocha nga kalakala ne mundu eyavilako abantu okwekumama ogutaka nga bawakanya ekikolwa kino. Oluvannyuma polisi yatuuka mu kitundu kino okugumbulula abatuuze abali abanyivu okumaliza nga abamu bafunye ebisago. Omukubano ye Susan Angel Tindinyeka ow'emyaka 19 agambibwa okubanga ye yakubwa essasi era nga ono tumusanze ali mu bulumi bungi nga tasobola kubako kye yeekolera olw'obulumi bw'alimu. Ono atunnyonnyodde ekyaliwo okutuuka okukubwa essasi. Abapoliisi bali mu kuba ebyo ebibwatuuka. Mami kyava ngamba ngende nonyo manasista ngu emyaka 3 nga yagenze kuzanya. Nange kye nakola ne ngana nemunonya ne sista ngu omulala. Ni musanga wansi nga ali mukuzanya kati mukutuula ekyankuba ku kigere esaasi okakitegeera by then kuba pain najiwulira nga maze kutuuka wa mami kye nawulira ekyankuba wano ku mugongo natuuka wa mami nagendera nga ndaba wano eno ekintu ekinkwatidde ku kigere nengamba mama ekintu kikubyenze ku kigere kati ekigere we kyatandikirawo okunuma nga maze otuusaayo abaana. Angel Susan agambye nti yeeraliikiridde embeera nti ayinza obutatuukiriza biroto bye nga n'okugulu yandikufiirwa. Wakati buli kimu bankolera kikolera omuntu yali yamanyira okukola emirimu gye bulungi nze nga samanyira kutuula wakantu bambeere wano buli kimu kinsange wano eno we ntudde nga nkeera nga nkimanyi n'okugenda nenyamba mami kuba sista ng'omukulu ye ali wuwe takyabeera ano kati nze aliwo ng'omukulu nga nnuke. Abakulembeze mu kibiina ki National Unity Platform nga bakulembeddwamu Chairman Fred Nyanzi balambuddeko ku memba waabwe era ne bavumirirwa ekikolwa kino. Police n'eruzinga independence mukola emirimu gyayo ebimu ku bino bye bintu by'olaba. Abantu bagenda kubeera nga babonaabona era embeera bwe neeyongera okusajjuka katugenze mu byabufuzi bajja kuba tebakyafa ku muntu wabula ate okulemeza dictator mu buyinza. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owesigire agambye nti poliisi egenda kukola okunoonyereza kwayo n'oluvannyuma bakuwa obuyambi omwana ono eyakubwa essasi. Kyetwagala obasuubiza nti okunoonyereza kukyagenda mu maaso naye ekyokuba nti nno tuyina okuyita mu mitendeera egy'okuba nti nno batuusibwako obujjanjabi bwe beetaaga kuba taata w'omuwala yavayo n'atutegeeza nti ye kyali interested in kyekyokuba nti nno omuwala we afuna obujjanjabi. Poliisi egambye nti wadde nga bammemba ba NUP bagamba nti Tindinyeka yakubwa essasi naye kaali kakebe kati ya gasi nga era bakyanoonyeza ku Charles Oliem amanyiddwe nnyonga si papa naddala okubeera n'emmundu mu bukyamu. Nicholas Ndugga, Delta TV, Amasukulum.